Essaawa zino banyingiddewo okubanga nkuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kyenkusaba video gimpeere ka like tusobole okubanga tweyongerayo. Mwattu amawulire agaakagwa ku mmeeza zaffe mawulire mazibu nnyo oba gayite amakambwe olw'ensonga nti kyaddaaki General Museveni batandise olukwe olw'okubanga bapangira Muhoozi okubanga atuula ku ntebe ey'eggwanga erya Uganda. Era nga essaawa zino waliwo kye bayita Amendment Act eya 2022 ng'era General Museveni avuddeyo n'agisayininga anasayininga ekiwandiiko ekyo ng'era ekiwandiiko ekyo waliwo agenda okubanga akitebolinga wali mu Paliyamenti okusobola okubanga ye ateesa nti Paliyamenti eyina okulonda omukulembeze Addako olw'ensonga nti bino byonna tebagala Muhoozi adde mu bantu asobole okubanga anoonya akalulu wabula ababaka abali mu Paliyamenti be balina okubanga bamulonda. Okusinziira ku Fred Kajubi Lumbuye olunaku olwaleero avuddeyo n'apostinga n'agamba nti the Succession Amendment Act 2022 has been finished to be signed and the document has been tabled for the succession of Muhoozi. Owulira era nga kigambibwa okuba nti the bill where General Museveni voted from the Parliament. Kitegeeza nti etteeka lino bagenda kuba nga balonda omuntu oba president nga bamulonda bagenda kuba babaka. Bagenda kuba babaka era nga mu abantu oba ba civilian temugenda kubeera na lukusa lukolaki lulonda president wa ggwanga lya Uganda. Nga ababaka mu Parliament balina okubanga bamulonda nenga te fena tumanyi nti mu ggwanga lya Uganda Parliament esinga kubaamu bantu ba National Resistance Movement oba bayite aba NRM. Kati mu mbeera eyo mwattu gwe muna Uganda omuntu wa wansi oyinza obutaddamu kulaba ku president mulala okujjako oyo yennyini gwe baba bakuteekedde. Ebintu webityo webichali na inga fetu gamanti tukuwa updates ezigenda maso mugwanga area Uganda. Like nga comment nga era o subscribe inge osobolo kubanga tosubwa maudide gona.